Aha, bw'otunuulira Bobi Wine alina omukisa ogw'enjawulo. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Edrisa Kenzo Musuuza alina omukisa ogw'enjawulo. Wetwogerera Bobi Wine yamaze dda okukola omusimbi omuyitirivu ennyo mu Freedom Album. Eno album agenda maaso nokuba nti agirekodinga n'abayimbi ab'enjawulo, abavubuka abazungu bagenze mu maaso nokuba nti bagigula mpola mpola. Bobi Wine y'omu agenze mu maaso n'okuba nti alina muvi gyagenda mu maaso n'okuba nti alabikirwamu, era muvi eno mulimu akayimba ka Palaso akamanyikiddwa nga Free Bobi Wine. Muvi eno kitubereza okuba nti oba oliawo omuvubuka Bobi Wine bamaze dda okuba nti bamusasulamu akakadde ka dola. Bobi Wine omukisa gwalina tegwenkanika, era oba oliawo ebintu byakola bijja agenda mu maaso n'okuba nti bireeta obunkenke ku bayimbi abalala n'abantu ab'enjawulo, kubanga ow'omutima omufu yandika ayinza okufa. Yasookera mu kikumi kikumi bangi kwe baazalawanga, era nga Bobi Wine yasobola okuba nti akozesa kikumi kikumi okuzimba gye bayita One Love Beach Busaabala, yadde ng'ekitone yali alina kyamuwatwa, yali alina kitono, naye ate opportunities yakozesa yazikozesa bulungi okusinga ku banna abalala, newankubadde ng'ate mazima amatuufu bagamba era kyaddala nti emikisa tegyenkanankana. Bobi Wine is a billionaire. Obadde okimanyi nti albamu ya Bobi Wine era nga ne movie eja eya Bobi Wine byonna omugatte awamu, Bobi Wine yafunyeemu obukadde bwa dola 300, era nga kati Bobi Wine is a billionaire. Tulina Jay-Z mu America, tulina Davido oba musajja mukulu amanyikiddwa nga Ice Prince mu Nigeria. Mu Uganda abantu babadde bagamba nti Bebe Cool is the Ugandan Jay-Z, but so far Bobi Wine tewali amwenkanamu mu sente mu art industry yonna. Asobola okugatta abayimbi bonna n'abateeka ebbali. Lwaki Bobi Wine afuuse ensonga mu ggwanga lyattu Uganda? Lwaki abazungu bagenze mu maaso nokuba nti bamuwa omutimbi gw'ensimbi mu Uganda? Era lwaki Bobi Wine wetwogerera teyenkanikamu? Lwaki tulowooza nti emikisa gya Bobi Wine giringa egya Kenzo? Betugenda okuba nti twogerako saawa zino. Tukwaniriza omukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli, amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimuso Namalunekibweya Maxurigiral made in Uganda. Tukuba torch mu nfuna ya Bobi Wine, era nga njagala okutegeeza nti omusajja ono is a big inspiration mu society. Bobi Wine wetwogerera yamaze dda okuba nti ayingiza omusimbi omuyitirivu ennyo, nti album gyali mu working out, album eno eriko abayimbi ab'enjawulo. Album eno bali mugikola ne Sadan Magic ng'ayambibwako music director we okuva edda amanyikiddwa nga Nubian Lee oba Ali Boken. Bobi Wine, so far waliwo company eya distribution eyaguze dda rights ku album eno, era gyegenda mu maaso n'okuba nti egenda kukola circulation, distribution kwogata promotion eya album eno. Album eno yayiseeko mu mikono gy'aba Jay-Z, era nga obwongo bwonna babujja ku Tidal, ng'omuvubuka mu Uganda bamuyita Kalisa James Kalisa aka musajja mukulu amanyikiddwa nga James Proper yakwata amagezi naga Bobi Wine nti you can make an album now nogiselinga, era nga album eno, idea eno Bobi Wine yagibayinga. Album eno abazungu bazze ku table ne bagigula akakadde ka dola kalamba, era nga wetwogerera Bobi Wine, bw'otunuulira nti Chameleone yali asinga okuba nti album ze zitunda sente empitirivu mu Uganda, alina record ya miliyoni 52. Bukyanga digital ejja, tuba tuliddewo okulaba nti abantu abagula album mu digital era, era ngaoba oliawo abayimbi abasinga babadde bagezaako okuba nti bakola album zaabwe ne bazisigaza ne bazetundira online mpola mpola. So like Bobi Wine is the first Ugandan MJ, nti is the first Ugandan MJ. Nti olwaleero Bobi Wine ye muyimbi asoose mu mulembe gwa digital oli nakola ne bagula albamu ye enamba, nga Sony bwe yakola ku musajja mukulu amanyikiddwa nga MJ, nti MJ yadde agenda maaso nokuba nti afuna e, e, obusuulu bwe, family egenda maaso nokuba nti ofuna obusuulu, but rights esinga obungi Sony yezirina. So Bobi Wine agenze maaso nokuba nti asettinga record endala. Bobi Wine, lwaki abazungu basobodde okuba nti bakkiriza Bobi Wine okuba nti bamuwa akakadde kalamba aka dola okusobola okuba nti albamu eno egenda maaso nokuba nti eyimirira? Ye albamu eno eriwasa okuba nti atunda saawa zino mu Africa. Kkiriza oba gaana, Bobi Wine yemu ku bantu abakyasinza okuba nti bogerwako mu politics, newankubadde ng'ate emigi emito gijumbidde nnyo okumugoberera n'okumwagala character ze nebyakola. Abamu nno balaba omuvubuka omuyimbi omuyaaye, abantu balaba kirala. So Bobi Wine yakozeseza opportunity ya following gyalina, market gyalina, erinnya lyafunye, ne oba oliawo erinnya lyafunye, connection zalina n'omukisa oguze okuba nti akukozesa bulungi. Bangi abayimbi abafuna ku mikisa egiringa egya Bobi Wine abasobola okuba nti bafailinga okufuna ekintu ekituufu. Bannaffe ba Judith Babirye bebamu ku baali basinga okuba nti baagalwa abantu, babaziteekamu obwesigwe ne bagenda paka mu parliament ne badisappointinga abantu. So Bobi Wine omukisa gwe yali mu parliament bwe yagenda bwati yasobola okuba nti akukozesa bulungi, naakola ebintu ebyenjawulo. So far Bobi Wine bwe twogerera afuuse wanjawulo, nti buli kyakola kikulaga nti kirina kikimutwalako. Kampani eno yaguze albamu ya Bobi Wine. Ngenda kuba nti gikuleetera mu maaso awo osobole okuba nti ogimanya bwe baba naaba nga batukkiriza okuba nti tugireeta. Naye nga kampani eno egezaako okuba nti ekola music wa Bobi Wine abeere revolutionary music, abeere nga asobola okuba nti aleadinga change the whole world. Especially this music must be political, nti enyimba zonna zagenda okukola, it is about politics, freedom fighting, n'enyimba endala ezikwata ku muntu wa bulijjo, newankubadde ng'ate ajja kuteekamu enyimba z'omukwano nezimotivating abantu okugenda okukola, because album eno okutunda erina okubeerakoko ebintu bingi ebyenjawulo. So Bobi Wine, it is a freedom love album, eriko inspiration songs, inspirational songs, eriko zebayita love songs, eriko zebayita motivation songs, eriko freedom songs. So nolwekyo Bobi Wine eno package ya packages yanjawulo ddala. Era nga Bobi Wine album eno kyova olaba nti bakkiriza okuba nti oba oli abamuwa akakadde kalamba. This is not the first time omuvubuka ono okuba nti akola ebintu bwe biti. Nediro endala yazze, waliwo guy, company eya Hollywood yagenda maaso nokuba nti econtactinga Bobi Wine okuba nti bazanya firimu. Era nga wetwogera, firimu eno egenda maaso nokuba nti ekolebwa, egenda kubeera nti eteekebwa ku Netflix anytime from now. Era nga Bobi Wine kiteebereza okuba nti yasasulwa akakadde kalamba aka dola, nti kampani yemu yasobola okuba nti ekwata akakadde nekateeka mu album ya Bobi Wine, ate nga ne movie ne bakwata akakadde kalamba ne bakateeka ku music, ku movie ya Bobi Wine. So Bobi Wine, as we speak now, abantu babadde bagamba nti Bebe Cool is the most richest artist in Uganda. Abamu nga bagamba nti oba oliawo Jose Chameleone. Without doubt, njagala okugamba, so far sawa zino Bobi Wine is the most, is the baddest, is the richest artist in Uganda. Tebakulimba, abakulimba bakulimbe. Wetwogerera Bobi Wine is a billionaire, era nga ezo sente zokka zavuddemu art. Bw'otunulira esente zajja mu politics zempitirivu ddala, donation zafuna kuva mu mawanga g'ebulaya ne wano, donation zafuna kuva mu babaka ba parliament esobola okuba nti zimubeeza principal. Bobi Wine yabala nakola ekintu oba oliawo kisobola okuba nti kizikawo. So far bw'otunulira, Bobi Wine is the most baddest, richest artist in Uganda. Bobi Wine, nsubira album eno ejjakola, kkiriza oba gaana, Bobi Wine is the most loved artist so far in Uganda. Era nga bwoba otegese Bobi Wine, newobanga abantu oyagala kubateeka Nambole Stadium, bajja kugendawo, abalala obagobe. Nti Bobi Wine amaanyi n'amasannyalaze g'alina ga njawulo, not Bobi Wine owedda. Bobi Wine lwaki abantu bamulabye mu business? Because is a businessman. Buli ever alabirawo, buli kyakola alaba business. So far yafunye zo sente okusobola okuba nti yeddaabulula, era ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti otambula naffe. Bampita Tambi Jimso.